badengena mu town omuliro we kutandikide okukwata ninga abantu lengera abagezaako okwagala okuyamba ninga abakuba bukubi kiboka abamu ku bantu abatategeerekesesa ku n'abasirikale abatamanyi mirimu gyabwe we tudidde ng'omuliro guzikizibwa ninga embeera ebaddewo ebadde teraga bukugu mu mirimu abakulu bano abamu ku bakolera poliisi abasirikale bennyini be batukubye amayinja bwe tubadde tukwata ebifaananyi eby'omuliro ogubadde gukute amayumba g'abasirikale emabega baatuganye okuyingira mu police station kuyinga tuyita kukota gadi yaabwe naffe ne tusalawo ogende emabega eri in the process tubadde tukwata ebifaananyi ne batandika tukasukira amayinja kubaddeko abasirikale n'abalala abatali mu uniform oba be bayita bakifeesi be bakola nabo ku basirikale abo kubaddeko wa traffic police n'omusirikale wa bulijjo omusirikale ayambala kaki nga wa mayinja asatu Police put on Mulido, Salaman, Jet Cavalier, main gate Batugan, San Genda, the Mariga Police, our Tom. So the way to Guata, Batia Gas and Kua Mainja, the study profession